Endobeso. Kugenda mu mukaaga tonzifuna tifama ekintabuli ky'omuziki. Endobeso. Hello. Je balikoze bampita Mukunja wa BTFM mu Endobeso program sisimuka wano kumacha. Mukunja tega leko. Nkale nyabo. Wega leko kubirako. Kakati ndinza ba Mukunja yange. Una bawange. Tuli bafumbo. Naye waka. Tubadde tuberanga mu Uganda wa bawange. Mama yemu tata yemu. Kati naleta omukozi waka. Wanje? Naleta omukozi waka. Chamba boy. Atuyambengako wano wali ngabo ebitegeera. Naye omuvubuka oyo yafunisa omwana olubuto. Mwana ki? Ono mwana omuwala mulamu wange. Ye nampunisa olubuto bali basokotola bakukutali nampunisa olubuto. Otyo? Naye obuzibu buli yamugjayo waka. Namutwalira kamupangisiza abasimanyi. Kakati benamubuuza omwana w'abandi aliwo yagamba tamanyi gyali. Kyokka abewaabwe basaidiya bba wange banneetikka bagamba nze naleeta omuvubuka ewaka. Naddusa omwana waabwe. Kati njagala kumanya muwala gyali simanyi gyali. Kyokka omuvubuka mubuuza yagamba taddusangako ku muntu waka. Nyamadde nsaba ennyambo omundobesezeeko omumbuulizeeko bambi ayogere omuwala gyali kuba bano bandi bubi nabo. Ng'olabye. Nze simanyi okumanya kyeyenda kukola. Bagamba nze naleeta omuvubuka n'atolose omwana waabwe nali mu mupango. Kakati nkale beerako ku simu tovaako. Beerako tovaako. Onayogerako naye? Sagala kwogerako naye njagala nze kumanya omanyuma n'abandi gye bamuteeka. Kale beerako tovaako. BTFM ekintabuli ky'omuziki ekisinga tunywe mirinda tuli mu kisiibo tunywe ekyokunywa ekigendo tuzzaamu amaanyi ekyokunywa ekitalimu haramu haramaini ekigendo okutuleetera sunna. Hello. Sebo. Wanje. Oliwa. Nze. Oliwa? Amuna mbuza bwatate. Sebo. Sagala kubuuza ani ambuuza bw'atyo. Wafunisa omuwala olubuto n'omubba ewaka gyali talina buyambi wamukweka kakati tukwataganidde nze ndi looya. Tukwatagane ne poliisi tugenda kukwata tukuggalire. Muwala ki gwe gwogamba gwe musajja? Goleti. Andi kakati ng'omufunyisa olubuto n'omubuuza okuva ewaka tebamanyi gyali kyokka gyali talina buyambi oba wamusaddaaka Mungu yamanyi. Tugenda kukwata tukufurosinge okuleeta omuwala oyo ate omuwe n'obuyambi. Lawyer mbulira ensonga ani ampaabidde ng'omuntu ani ampaabidde? Tubuuza tetwakukubidde kutuddamu bibuuzo. Ekizibu kye njagala okubategeeza kintu kiri kimu njagala kumanya ampaabidde. Ate nga bannanyini mwana be bawabye basenga bonna obwedda bali wano bakojja. Nga ne bosi wange wenyini waali. Ate nze manyi nze saayawudde oba ono bosi wo oba oli ali nze manyi bosi wo. Kakati nze wendi ewaka. Ewaka wa? Kunkwata gya nsange wane ewaka ku mulimu. Ewaka wa? Wenkola wa bosi wange. Iye tugenda kukwata tukusibe. Basitusa bajja ne bansanga wano ne bambuuza. Nze ku mulimu wendi. Ekitegeeza omanyi omuwala waali ogenda kutubuulirawo. Tugenda kusiba musajja gwe wawamba omuwala n'omukweka. Ate manyi omuwala waali. Simanyi muwala waali. Naye nze njagala nkunyonyola ebintu mbimanyi. Nja kuyogera yampaabidde ate mwenyininyini bajje wano ne bosi wange mwenyininyini nze ku mulimu wendi. Ate lwaki olinda bajje lwaki tobigamba nze? Kubanga ngenda kusiba n'ebisumuluzo mbisuule mu ggoonya. Tugenda kusiba. Gwe musajja wakati mugenda kusiba nze nga ensonga simanyi ensonga njagala nnyo. Ate ndala nnyo zitakugambye tugenda kusiba n'ebisumuluzo tubisuule mu ggoonya. Anti kyenkugamba nti tebasibira bwereereza ensonga mulala yazikola. Tebasibira bwereereza kyanjagala omanyawo nja kuyogera
nja kuyogera. Andi kakati bw'otabyogera ogenda kusibwa ate oli wakati w'emyaka 45 n'enkaaga. Nja kusibwa emyaka gyonna gwera yankubuulira. Genda kusibwa emyaka egyo gyonna nja kuyogera. Oyo omuwala enamufunisa olubuto buli muganda we. Muganda we aliwa? Boosi mwenyini boosi wange. Nampa sente nsobola okuba nga soogera okiraba baali bakukutawa nembasanga omwana nebasanga babyogerako nafunye olubuto nebayiyayiya tawa yaleero kati nefrida yagala kusibamu nze egyo emyaka byonna nebibasula egyo emyaka oyo bosi muyinga amanyi mwadi yamuteeka kati tamuwa buyambi kati ate bamefuulidde nze bababiri nja kuyogera sebo ebyo byonna obyogera ogenda kukwatibwa omusajja omusajja atuuka n'okumpa sente neronga yafunisa omusajja omukyalo ono olubuto omuwala neŋŋamba olaba nga banasobola okukikola kikuba yanegayirira naŋŋamba beerawo umakati kaffe sawe nenkibakoledde kati banneefuulire bwe kimubaga kikulungu kiteka kunze awo sijja kusibwa muganda we ddala muganda wewe bosi wange mwanyina njakwogera mazima ate nja kubagamba tuvule DNA test kijje kunze bakitene kuwoyo mwenyinyini nze okubaga tuna n'ensi yange njawona omusango bye alazeewa sooka alinde mukulu naye omusajja alina ensonga ze temugenda muteeka mu bintu byatategeera mwangamba nyimirirewo nyimiriddewo lwaki temwogera mazima nana mukunja bwe buzibu bw'okweyimirira omuntu gwe basiba emisinde gyatwala wabawo ekibuga akiriba talinze ebbaasi Endobeso mugiwulidde bwetu bwetambudde tegiwulidde nakuyimiririrawo mukama wange ate kati kimuntwalaganya Yes Mukunja. Yesebo. Onagira kabaya namuja mugumerezero bwe. Oyo mukyala aguma bugumi. Amanye yafuna mujjawe. Kale. Abasimusimwe bale kutuweereza mikwano n'omukyala we Libemijuma. Banaye mbabuulire kaweddemo paka kuwulira bubi omukazi. Maka. Yesebo. Ogambira maka. Jendi sebo. Bane maka. Ya. Omulenzi musiro oyo. Bana. Ogole kumanyoko. Yevide bichamu. Bananki. Mukunja nakacha n'amoti yenze birungi ebuwambo. Naye mukunja banaye kaso omukyala akitegedde nti ate baawe ennyinyi ne gwabadde kyasuubira. Ye yaddusa oyo omuwala banaye ensisi nyangu nsigadde birungi ebuwambo mukunja. Mbakazi mwe mutuleetera ebizibu. Okwebale tuweereza taata. Nkale. Ambasada wa bitu sila shidi soje nate. Mukubambye omuvubuka ky'omukozi kasoma mugambye emyaka 4 n'ebisumozo nga tetumanyiwe biri. Buli kimwakyo naye kasoma omukyala ede kituufu nti bbaawe ye yakola ebizibu byonna lwakuba omuvubuka bambi musaafiddeko akalimu kati akafiiriddwa. Akalimu kafu. Abadako emesududio kabereza mwami Mukunja yukasaji tegedde nti mwanyina yamufunisa olubuto aye pulani B emesududio kabereza muto basinsinje baliko ba mikwano bannaye nga tuyina ennaku naye ennaku zino waayo ebintu si byangu kyo sikiwakana mulaba kati bazaala ne mube bazadde osanga ddala kituufu ddala nga mwanyina alinawo kye yakola kubanga omuvubuka ono lwaki tadduka olaba akyaliwo walibanga era waliwo ensonga muvubuka oyo amukwate bulungi ayinza omutegeeza buli kimu ekigenda mu maaso mama Fadi Makindi Rukuli Road nakachwa wanje kamuwala kagenda kajude kakuma kajude sister wajja agamba nti wenasemba okujja wano badde nsaba nkubulira ekintu kino naye tova mu mbeera kinate kinume ebbanga lyonna naye nga nsirise njagala nkisuule wali sirina mpola bwamu kuba njagala kugenda nange natidde dda kiki bwe nasemba okujja wano bbaawo yajja mu kisenge gye nasula netwekwasaganya naye nakati kinuma kikubuulidde simanyi weeraba togenda asobolindemu